Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Njagadde mbawe ku ddagala lino mu abakyala naddala gwe ayagala okukyalira ensiko okuteekako obuntu obwo naddala ggwe nga abalongo bo baakona nga bakonedde wantu wamu naawe ayagala okutandika ng'oli mukulu. Vidiyo eno ekukwatako naddala mu abakulu okutandika n'emyaka 19 okudda waggulu. Vidiyo eno ebakwatako gwe ayagala okuteekako abalongo. Sookera ddala mbalaze eddagala eryo nzize nga ndibalaga naye ekikulu wano njala mbalage bw'oba ogenda kusika ki ky'olina okusooka okukola nga tonnatandika. Nkusaba osooka ofune omuzigo bulungi nnyo oguteeke ebbali nga bw'ogulengera kaveera ebbali. Kati funa eddagala ery'enjawulo by'ogenda okusikisa. Nfunye ekibwankulata, ssere, namirembe nenfuna ne kamukasa nembiyengera wamu nga bw'olabye. Bw'omala obbiyenga biteeke ebbali. Nkusaba osooka ofuna akatawulo kateekemu amazzi agabuguma sooka ovumbevumbe emabbali n'emabbali ku balongo bo oba woogenda okusika. Sooka ovumbevumbewo n'akatawulo akalimu amazzi agabuguma. Bw'omala okuvumbavumbawo n'akatawulo siimulawo bulungi nnyo. Nkusaba ofune omuzigo omuganda nga bw'olaba. Beera ng'ogusiiga ku balongo oba gusiige ku bukyala bwo emabbali n'emabbali abalongo abo we bayitira. Omuzigo ogwo guyambako okusooka okugonza omubiri ogwo kuba jjukira ebiseera ebisinga obeera mukulu omubiri gwo guba gwaguma. N'olwekyo kikulu nnyo osooka ogugonze nga bwe mukimanyi nti omuzigo mulungi nnyo mu kugonza ennyama bulungi nnyo. Singa osooka n'osiigawo omuzigo nga bw'olaba bw'otyo bw'otandika okusika kigenda kwanguyira kuba ggwe omukulu ennyama yo tebanga ya mwana muto atandika obutandisi omwana w'emyaka 13, 12, 14 ye omubiri gwe guba muto nga gugonda. Kati ggwe omukulu kikulu nnyo osooka okole bw'otyo. Kati bw'omala okugonza omubiri gwe ng'ogusiizeeko bulungi omuzigo omuganda beera ng'okwata eddagala eryo lye wayenze ebbali beera nga olinyiga oggyemu juyisi oyo oggyemu amazzi ago. Kati amazzi ago ag'eddagala eryo lye wayenze ly'oyagala okusikisa lye wategese ebbali beera ng'olikwatamu eno nga bw'osika. Abalongo bagenda kuba nga bavaayo bulungi nnyo. Ne bwe babeera baakona baba bajja kuvaayo. Sooka ogonze omubiri gwo nga tonnatandika kusika. Balongo abo bagenda kubeera nga baviirayo ddala bulungi nnyo singa onaasooka n'obagonza n'omuzigo omuganda. Ate bw'obeera ng'obadde olinako ng'oyagala kwongerako gwe ate osobola okukozesa ogwo gwennyini omuzigo omuganda mulungi nnyo. Kisooka gugonza ennyama eyo gy'oba ogenda okusika. Gujja kugonza ennyama ogende okusika ennyama eyo ebeere ng'etambula bulungi ebeere nga yeeyongerako. Abalongo bajja kuwanvuwa bulungi nnyo. N'olwekyo gwe atandika ng'oli muntu mukulu nkusaba osooka okole bw'otyo n'oluvannyuma osikise eddagala eryo ly'obeera ofunye. Kati wano mbalaze ekibwankulata n'enkulaga n'essere n'enkulaga n'ennamirembe wamu ne kamukasa obukoola bwa mukasa tubiyengedde wamu. Beera ng'onyiga otuzooto obeere ng'okwata mu tuzooto eno nga bw'osika oba kwata ku ebyo byennyini by'oyenze eno nga bw'osika abalongo bo. Sooka weeseetinge bulungi ng'ogenda kukitandika okukikola. Jjukira omulundi ogwo ogusooka gubeera mukulu nnyo. Oteekeddwa okutandika ng'oli siriyasi naddala ogwo omulundi ogusooka. Beera ng'ozisika ng'oli siriyasi abalongo bo bagenda kuwanvuwa bulungi nnyo nawe kennyini obeewuunye. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.